era nze nzikiriza musumba nti bw'oba olokose n'otatereera n'otakyuka osobola okubanga katokyasinza Kristo gwe tuliko kubanga ye bw'akutuula Mwoyo Mutukuvu bw'atuula mu ggwe akola agenda kukola nga bwe yakolanga ensi terina fomu n'agiteekako fomu bw'atuula mu ggwe obanga omuntu atalina fomu okola ky'oyagala so ali mu ggwe akola omulimu kati ebbanga lyeffe lye tulaba nti toyinza kubanga walokoka n'okwata omwaka gumu ebiri tutera nnyo okubala emyaka esatu kubanga gye gya Mukama waffe gye yali ku nsi n'akola emirimu gyonna n'agimala nti katubala emyaka esatu ng'obadde ddala oyigirizibwa ekigambo kya Katonda obadde osoma Bayibuli nga Mwoyo Mutukuvu akulaga kubanga buli ky'osoma ng'osumbiddwa bulungi ng'osumbiddwa n'obeera nga tokyuka n'obeera ng'oli ku Kristo gwe tuliko kubanga Mwoyo Mutukuvu bw'atuula obadde tolina oda agenda kuoganizinga agenda kutula nti bw'atandika okukyusa munda kubanga ebintu bino byonna bye tusoma mu Bayibuli mind yetandika okukyuka endowooza y'ekyuka kati endowooza eyo bw'amala ogikyusa omuntu ow'omunda n'akyuka bigenda kubeera manifested wabweru ogenda kubala ebibala byakiri ekiri mu ebweru tugenda tandika okulaba kiki ekiri mu ggwe Mwoyo Mutukuvu bw'aba ali mu ggwe gwe omuntu abadde ayambala okusikiriza abasajja okulaga omubiri gwo nga bw'oyagala because tolina order mu bulamu organizinga nagamba nti eno yeekaalu ya Mukama void and without any form so tolina nyambala tolina kyebagamba nti oyo talina nyambala you don't have any form era tetusobola kunnyonnyola mu nyambala yo kati Mwoyo Mutukuvu ono bw'atandika okukola era bw'aba akola tutandika okulaba nti kati akulungamya nti kati eno yeekaalu mwentudde togenda kujambaza nga asika abasajja obukaba nange tetukwatagana ng'otandika obika by'obadde tobika kati toyinza kummatiza nti omuntu abadde ayambala seductively mu nsi n'olokoka n'osigala ng'okola kye kimu n'ogamba Mwoyo Mutukuvu mwali wamugoba dda oba tatuulangamu tomwanirizanga.